State House n'Obote baagala okukwata Ssekabaka waffe Muteesa, ne bakwatamu omulangira yali Simbwa. Bagenda okulaba ng'omuntu gwe bakutte si yeye, naye ng'enkwezo baani abazirimu? Bamayanja akangi. Wabula enkyala gyagamba nti Bayibuli egamba lwaki sitemako oyo mutwe. Bassekabaka baffe bagenze, bo bakyaliwo baweereza mu gavumenti y'abalabe. Ebika babikutulakutulamu kati babiyingidde. Ki kye banoonya? Balusimbi ekika kino bakikutudde, waliwo enkima engundi, waliwo enkima simanyi, waliwo ennyonyi bweti, waliwo n'ennyonyi bweti. Bonna ogenda okubibalansinga nga byonna nabyo bikoze bika 52 n'okusinga. Kati byo nga biyingiza n'abalundi ne bannamawanga amalala, nga bigamba nga yono yala abakozi b'entegeka zaabwe nga bagamba nti aa bannange bino ebintu tubyogera naye bigenda kubeerawo. Aye Mukama Katonda ng'oba atujje mu nsi, naye kyova olaba nti twagala bisigale ku likodi. Mu likodingi abaana n'abazzukulu b'abazzukulu abalibaawo bagambe nti bajjajja babajjajjaffe baayogera ebigambo bino, ng'ebika kati biri biri bigambe nti kati obwakabaka tubukubeko akalulu. Bakusinga ennamba. Jjukira bo baleese Bazaire, Bannakenya, biki byonna bayingidde mu biri ebika. Abaganda tulina ebintu bye tulina okubeera nti tubyewala nnyo. Omusajja asimbye Nakakongo nti amasiro tegazi kwegamba akola obukumpanya bwonna bwonna. Amasiro ga bassekabaka baffe galeme okuddawo, enkuba ebakubira bweru. Abaserikale basiiba ku miti waggulu, n'obagamba munoonayo ki? Bakebera eno n'eri. Tujja kubeera awo nga n'amagumba baagafulumya dda ng'abassekabaka baffe, kubanga baleetako ne ku bikeesa ebyo ne tubiwulira. Bannaalinnya ne balwana nga babiri bwe bibadde mu masiro ate bigenda ku poliisi. Kati gy'otoba bayiye amagye, ekiro basimudde bagaggyemu. Nze njagala okubuulira kamwa googera, nayogerako n'owessaza omu, ge mazima gano ge njogera, naye sijja kumwatuukiriza linnya. Naŋŋamba nti aa gwaluna kati tokiraba, abazungu bajje batukolera amasiro, amagumba g'abassekabaka baffe gatwalibwe Bungereza. Ye ng'alaba kintu kyo. Ne ŋŋamba ee ono ye w'essaza gwe njogera naye. Naye Mukama Katonda Obuganda bwe buliba bulinuddwa, ngenda mwanjula eri Obuganda mbagambe nti be bano. Naye ate tukigenda mu mulimu obutamanya, kubanga bano abasajja boozezza nnyo obwongo bw'abantu nga bababuza, babakyusa obwongo. Kubanga muntu mukulu ayinza okuba nga bambi tamanyi, yakiraba nga kya muwendo nnyo amagumba g'abassekabaka okulinnya ennyonyi ne gagenda e Bulaaya ne tuba nga tugalambulirako eyo. Gano amasiro ne gabeera nga bataddemu ebintu ze ntegeka zaabo Bawalusimbi. Butamanya. Kya tugenda n'omulembe, naye omulembe tugenda nagwo tukyusa ebintu mu nkola yaabyo mu magezi agasaanidde. Omuganda mwayinza okitegeerera ekintu kye nga tekivudde mu nsi ye, oba baagala kusaanyaawo. Yaleese omulamwa n'agamba nti olugendo tukyalina luwanvu, naye tetulukomya. N'omwana asangewo ekikolwa kino akigoberere, ate ye akisinge naffe abakirimu. N'omuzzukulu ajja akisangewo agambe nti olutalo luli bajjajjaffe lwe baalwana lukyagenda mu maaso, Obuganda tebujja kusaanawo. Kubanga ebintu bino byakufa na kuwona. Okulwanirira ensi si kuba bakisimba n'ozina amazina, kufa. Oli awulira agamba naye akasajja ako omulabe yenna agamba ako bwe tukakwatako keetaaga kufa, naye nga nange kyenkwagaliza, nange bwe nkukwatako omutwe tosigaza. Eye to eye, buli omu kwegamba asooka okulaba munne yapulinga trigger. Tetujja kuleka nsi yaffe ng'eri mu kufaafaaganirwa ku biriwo kati. Senga waliwo enjawulo gy'ondaga, naye nga enkulaakulana gye muleeta ng'abaana bongera kunyigirizibwa. Wano Katikkiro we baali bamujja kuddamula Walusimbi, yagamba nti abatayagaliza Buganda bali mu Mmengo. Katukwate akasimu ako. Atukubidde era dde mirembe Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tasobodde kubeerako, tujja kumusaba addemu atukubire. Amasimu gaffe n'enkola ya Skype byonna biggule, muganda nga Mutabaazi. Badde ndi Katikkiro n'agamba nti abatayagaliza Buganda bali mu Mmengo, naye oyo baamuddiza Ddamula abatayagaliza Buganda bakyalimu, teyabafulumya. Buganda y'enkya tugyetegekedde tutya? Teyabafulumya era teyabaatuukiriza. Emirimu gye yasuubiza abavubuka buli ssaza tekinnakolebwako, wabula ewabeerawo okunyenyezebwa olunaazuukuka. Mwesi mulungi wa mpisi mu kubeera ng'abuzaabuza. Naye twebuuza Abaganda, tunaatuusaawa ng'obulamu bw'Abaganda baffe battibwa, batta abasuubuzi abagagga enkya n'eggulo abalinawo bo. Omulembe guno ogwa Museveni nti Muganda agaggawadde ng'amweraliikirira. Mwana wattu, ekyo mwali mukitegedde ng'olwo atandika omweraliikirira. Balina ebibinja by'ababbi bye byagunjibwawo nga bitendekebwa gavumenti, abaana nga bo babbi bubbi, ne babakwata enkeera ne babasumulula, ne babasumulula, ne babakwata ne befuula abafuŋŋanyeyo omu oyo ne babeera. Kati waliwo omuvubuka eyayogera ebyama byonna ebisinga, oyo ye ayinza okuba nga yabuzibwawo, kubanga ne mu kkomera tetumuwulira oba kkooti nti yamusalidde ajja awozesebwe ku bye yayogera. Oyo ye battamutte. Omuvubuka oyo tumulina, ye yayogera byonna engeri gy'akolagana n'abapoliisi n'amagye n'emmundu engeri gye bazifunamu. Kati gavumenti enamba Gye mulowooza okubeera nti etendeka ate abatemu obutomi bo abajja okumanya nti kyoba ali wali oyo wakuttibwa, naye nga bo bagamba nti oyo bamuttire mu butemu, mu bubbe, abatemu bamusse, abatemu bamusse, naye nga basirikale yeyambula nateruka. Naye poliisi gwe gyogamba nti ekola emisana n'ekiro ne patrol na biki, n'ogamba nti abantu abatemula abantu abo waliwo ebikoosi ebwayise, waliwo ebikoosi enakulabye, waliwo ebikoosi ekibuye, waliwo ebikoosi emakindye. Kati ebikoosi ebyo byonna nga gavumenti ebimanyi, be baana baffe abamaze emisomo ne babulwa ekyokukola ne batandika okubeera nti bakola.